Okuvaako wano gano gabadde wa gabadde Rakai. Ono nno munnamawulire ne bannange, ensonga zino nga bwe zikutte ono omukulu ono munnamawulire. Munnamawulire ono babadde bamuyita bakyamuyita kubanga anywedde obuto tebunnamutta, akyali mu mbeera yakusaba Katonda ate amuyambe. Omukulu ono abadde aleese ekiwandiiko akiweerezzaako mu mikutu kubanga wabadde yeweredde obutwa, abadde alinako kaddata, awandiise ekiwandiiko, eh? Ekiwandiiko kino yakiwandiika nga 19. Agamba nti amannya nze Kasibante Brian, ndi munnamawulire, neetondera buli gwe nasobya mu nsi eno. Neebaza maama wange Nnaalongo Namugumya Jeni olw'okunjola mu nsi eno. Teri n'omu anzise era teri n'omu nze anettidde. Bambi mbasaba. Awandiise lwakuba oluganda lwe empandiika ye si nnungi wadde n'akamu. Nenziruka ku peegi eyokusatu. Asobodde okuba ate ng'alina be yeebazizza. Yeebazizza abantu ab'enjawulo, kansala w'omu ddwaniro yeebazizza, abakaalo FM yeebazizza, Mukalazi Kawuma Donoziyo neyeebaza, ne rediyo Ekisweko neyeebazizza, Lwenga FM, Bukoto FM, mwebale okuba ate nga mwanyamba. Ng'ategeeza agamba nti omwana wange temumukwata bubi maama, era nga nsaba munziike okulinaana omwana wange oba jjajja jjajjange. Kino bannange, ono munnamawulire ekiwandiiko kino ekitaddeko ne vidiyo nkutegeeza nti abadde alinawo ne kaddata. Akavidiyo kano keyeekutte yeewadde obutwa, obutwa bukyagaanye okumutta. Ali side z'Eraakayi, ali side z'Eraakayi. Akavidiyo kakano yakatuteereddeyo, yagambye nti ye tayagala mukolera lumbe. Wulira. Oh, mukyala wange maama Wikiriifu, nkwagala nnyo mukwano, ombeereddewo mu buli mbeera, otobye. Weebale maama, weebale kunzaalira mwana wange Wikiriifu. Weebale nnyo, weebale ddala. Nze manyi nti ensi wengiviiriddemu nga teri n'omu anzise, oba oli awo wenviiridde mu nsi nga tewali n'omu anzise nti Brian wette, tewali n'omu. Oba oli awo ndese omukyala omulala ye Aisha Musoga, talina bambi ambeereddewo atobye. Ne bazanya abakyala okuli mama Saddam ne mama Latifa, bakyala abo babadde b'amaanyi nnyo mu bulamu bwa bulijjo. So mu mbeera efaanaganako bwetyo, sirina gwe nsobola kunenya neŋŋamba nti oba okusinziira kati bwe ŋŋambira nti bwe nkulaga ekifaanaganako ko bwe kiti, oyinza obutawakanya kiki kyenkola, ki kiki kye ndi mu kwogerako essaawa nga zino. So ndi musanyufu nti waliwoko ebisobola okulabika nti bikoleddwa mu nsi. Wenjagalira okwebaza especially maama Wycliffe, maama wange. Maama wange gwe mmanyi nti pressure zikkuba ojja kukutuka, naye guma. Ndikodinze audio eno kubagumya family yange, mugume family yange, temutya, temutya. Musabe Isaac kukkiriza ekifaananyi kyange, ajja kukiwa Honorable Jawadu, mukirage nga ku omwana wange, omwana wange mukimulageeko bambi. Honorable talina buzibu, ajja kibawa. Mumugambe nti ono yali taata. ID yange ne kaadi zange zonna zenkoleddeko muzimulagangako. Maama obikuumanga bulungi, obikuumanga bulungi, n'amanya nti taata we yali munnamawulire. Press jacket yange mugiterekanga bulungi, omwana wange muli bimulaga nti taata yali munnamawulire. Maama wange webale otubeereddewo. Baganda bange Waswa n'abalala, mwebale nnyo, mwebale ddala, musobodde okumbeerawo. Brian, radio stations zenkoleddeko, bannamawulire bannange bensisinkanye, abamentalinze n'abalala, mukoze kyattendo. Ye mukulu oyo ng'agenda kwewa obutwa, yeewadde obutwa. Wetwogerera ali mu ddwaliro, ali mu mbeera mbi. Benjogeddeko nabo abali mu ddwaliro bategeezezza, bamubuuzizza ki ekibadde kikuweweesa obutwa, agamba kamale okutereera ngenda babuulira. Ebintu by'okwetuga bisusse ennaku zino. Olunaku lwabadde lwa mukaaga, waliwo omuvubuka bankubidde essimu side z'e Bukomansimbi eyo. Omuvubuka bamuyita Ntambi, ekyalo bakiyita Jingo. Agamba nti omukulu ono eyampadde emboozi eno yategeeza nti omulenzi ono babadde alina ekibanja kyeyakava okutunda side z'e Kaliisizo, miliyoni nga 15. Kati yabadde agenda, we yatuuse mu kkubo, kigambibwa nti beyaguzizza poloti ne bamuwa ssente. Bayinza okuba be babadde mu mupango ogw'okumubbako ate ssente ezo baazimubbyeko ng'addayo e Bukomansimbi. Ye bwe yatuuse ekyobugagga kye yabadde alina yesuuka kwe kwetuga. Yabadde wako sayidi z'ejjingo Bukomansimbi eyo nnaku nga ssatu, ennaku ndowooza wiiki ewedde mu kibuga Masaka waliwo omwana wa Masaka Secondary School naye yeetuga. Abaffe ndowooza counseling yeetaaga ennaku zino olw'embeera esukkulumye mu bantu ab'enjawulo, oba bwavu oba ndwadde oba kubuulirwa, naye ng'ensonga zeezo nno. Munnamawulire bamuyita Kasibante Brian abadde yeewadde obutwa naye alese ekiraamo kyalekedde ab'amawulire naye tannafa. Mukama abadde akyamubiseeko akasubi. Omukulu ono ekiwandiiko kyakiwandiise bulungi nnyo, ategeeza nti abadde alinawo abakyala babiri. Aha, Kasibante Brian, omuntu ali mu mbeera yokusoomoza yetaaga okuba ate nga ndowooza afunako counseling ey'enjawulo. Ayaya ayaya, si byangu naye nga Lawyer, owulira oti? Hmm? Ki ekikuluma kati? Kawunguluze. Kizibu ki kyadde olina Lawyer? Hmm? Kizibu ki? Hmm? Kizibu ki ekyatuuseewo? Ontegedde? Brian ontegedde? Hmm? Oyogera ne Honorable Wilson Kibaale Town Council. Obulamu tebugenda kulya bugenda. Kiki? Simanyi. Ki ekyakuleetedde okwekolako obulabe bwe buti? Balanga simanyi. Mundeke. Brian, ki ekyakuleetedde okwetuusaako obulabe? Brian guma, ngenda kukusabira ogenda kuwona. Totya stress yonna. Katonda agenda kukuwonya. Kira ziba mama. So.